Media. Mukwano kintu mukwano naffe tukitegeera bulala ekitali kirungi. Si buli nti akuyamba oba akuddukirira kwe kuba mukwano gwo. N'omulabe waaba mukwano gwo. Oyo omuntu agamba bagamba oyo yennyini yakuliko. Bw'omutegeera nti naye bw'obitegeera oba tobitegeera oyinza okwongera mwagala. Kati bagamba oyo nze nga bulamu bwo obwewalanga omuntu agamba bagamba wa bulabe. Omuntu yenna mu bulamu bwe yeesonyiwe omuntu ayogera bagamba yakugamba kyokka gwe muli owulira ng'oludde kyokyayo owulira oyagala agambe. Awo enkulaakulana yandigaana. Kati oyo bagamba y'omu oyo asobola okulaga nti okimanyi nti baagala kutta ate nga tewali kati oyo omuntu bw'atumanya talina kyakuyamba wabula either oyinza olaba nga sente oluusi zakudduukirira nga oluusi gwamuwa nga gwamuwa atwala kuzizo nezimubeezaawo. Kubanga kati omuntu ali obulungi talina nnyo budde obwo. Kati ate abatalina bambi be balina nnyo embeera bagamba abalumirirwa akulaga olutalina ate kati watalagi kulumirirwa agenda funa atya yaani anamusembeza kuba talina kimusikiriza muntu yenna kumukolaki kufuuka mukwano gwe mbozi bagamba eyo kikikyate abantu bazibu nga mwali kwali kati wamaliriza agenda wuuzika ng'agamba olowooza awo ng'ayogerayo byayogedde ng'omusaasira musajja obwedda alimpa ate bagambe eyo naasubwa ate ebirala. So ne waaba avudde bulamu bwo osigala wooli. Awo otegeera nti emikwano mitono okitegedde. Mukwano ogukusindika nti gukwagaliza nnyo walibadde n'akeeda egindi era ku kyolina wano ku byobugagga byolina tegusinga oli wala singa wakola kino oyo alimba si mukwano gwo. Okitegedde ndowooza abo abawi b'abamaki b'amagezi g'otamusabye kya bulabe okuba n'omuntu nga yakufunamu musawa y'ebizibu. Musawa y'ebizibu oba musanyu gwamusanyusa mu bizibu gwajjaliwo abulabe kubanga lwoba oludde kugezaako omuyamba nga wa bulijjo wakiraba yandibeera mu butemu gy'oli wodda kwawula ennyo oyinza olemererwa emikwano naye kito ogezaako okulabika nti emikwano ogyegendereza oba ogyetegereza. Mukwano gwo mu budde mu bw'ekizibu awo nno mukwano gwo omutegerera nebaayo atabadde mukwano gwo mu budde bw'obuzibu ssebo nawe otegeera nti ono tabadde mukwano gwange naye nga ate bulijjo nnyo awo obudde bw'okunywa kacaayi kuwuta kasupu oba onywa kakenge yaleeta n'ekiteeso nti tuludde tunywereko egindi si mukwano naye nagwo guba mukwano gwo kale mukulowoozako naye gwe so teguba mukwano era wotegeera nti tekiriiwo nti omukwano gwange
ayina kunyumirwa nga ndi mirembe. Eriyo mikwano gwo nga wogwa mu buzibu adduka najja nalumirwa wamu mwenna siba kiri n'ate ng'oluusi musunzi. Kitegedde ng'ate buli kimu abeerawo muli ne ku ssente nazikuwa kuba nalyo sanyulye kuba nti alaga nti leero naye kamulage nti nsobola nagu mukwano oyo wamutegerera oyo asunga nga addukirira ebizibu byo ng'ate ntufu oba towangadde nnyo naye oba tebakugambye osamuwakanira naye osamuwakanira ddala bbanga ddene. So kibawo ekiti ye yakunyumiza nti bagamba mukwano gwo atalina bigambo ebingi yoyo abaako n'akatono k'aba nako aba talina nnyo kyakwagalako either kubeera nti muli bumu naye kunyumirwa nga akulabako ate batono kuba omuntu alina agala nnyo omuntu atalina omuntu alina biseera bingi bawangalira mu batalina ati mirimu atalina ogenda mukozesa ki atalina obeera tomuseera wabula ate alina obanga naye abanga mukulembeze naye ayagala mukozi mu bantu tebalina nnyo miki emikwano gyali emituufu. Mu mulembe gw'abajjajja baffe balina emikwano ne bataata baffe abo ffe abasayizi nga ffe ab'emyaka 40, 45 bazadde baffe balina emikwano. Girina ensonga lwaki mukwano gwaba n'ensonga naye luli tebaalina tebalina ensonga. Ekisooka ettaka lyalinga ddene nga muntu afuna byaba ayagadde naye emikwano tegiriiwo sirabawo. Lwaki ndeetanga ekyokulabirako bangi ababaddeko naffe nange abamu ne batuuka okuvaawo nga n'ebizimbe babifunye kizimbe ettaka n'ekizimbe naye tewali lunaku oba ludadde lunaku yadde n'olwo yadde eddakiika nti oli akubire ku ssimu akubuzeeko omusawo mukama wange ogamba otya kati oliwo mikwano gikyaliwo omuntu n'omujja wansi ddala ku zero waliwo omutandisa emu ng'ali ku emu naye teri naye n'omusimbula alaba emikwano tewali kigambo muntu mufuule nti mukwano gwo kuba naye muntu naawe oli muntu si weekiri naye ejja ddala muli tewali mukwano. Omuntu alina kyakukolera mu budde obwo abeere mukwano nga mukozi wo nga si wa famire yo ng'akola emirimu by'omutuma ki omusasula sigaanyi abe mukwano. N'oyo musaawa ey'akazigizigi waliwo abakikola olwa sibanda batya bakiyita olw'obuwangwa nti ggwanga lyange buwangwa bwange wadde tulwanaganye tutya naye gundi waba afudde waba afiiriddwa nina ogendayo. So omukwano gwo omutuufu aba alinako kyalina tuli ffenna naawe olinako kyolina olina byogobako osamugamba lo kuba mister kusindikidde ku mubaka eyo ogenda ku mubaka bwamaki bwamasimu nina ekifo naye kiŋŋendako naye kibulamu
sikubuuza nti ddi zidda ddi siga nti nno ozammeka oye mukwano gwo waddala ekitali kyamu n'omulala omwewolako nakugamba zirina obadde oyagala 5,000 oba bukadde 10 naye ninayo akamu tozinziriza nkuwadde kakimu oyo mukwano gwo naye mukwano ye gwonna ogukulaga nti tolina ssente naye naku zino okufuna ssente si kizibu kuba nendaga muntu yokka osobola kugenda wali ne bakuwa ssente esaba mukwano gwo n'omulala akugamba tuvengako wano tambuleko tuvengako wano tutambuleko ate outingize manyi sifunirayo siyingiza kufulumya nago teguba mulungi ndowooza oŋambye nkutemereteme egyo emikwano beera najjo waliwo wegiyambya mu budde mu bwekisiru obudde bw'ekisiru oba muneeyisa eyitaliimu waliwo gikuya kuba kya butonde ku muntu yenna mulamu bwonna omuntu osobola kubanga otegeera 24 hours 10 ku 10 budde bwonna kati abo nabo bayinza okukuyambako mu budde bw'ebusiru ne musiruwala ne munyumyako ebitajja kumalirako awo ki obudde lwana nnyo okufuna omukwano gwo nga kale waba omusinga naye tomusinga kinene ate tebalabika nabo abo babeerayo naye ebiseera ebisinga ngeri gyeziba bulamu bwa ssente bugezaako okulaga nti omuntu talina budde bwa munne omuntu alinawo okwo bw'oba oli okyalakyala tojja kusobola kuwangala naye ntegedde oba oli mukubi w'amasimu nti kumubuuzaako buli kaseera ajja kulaba nti agikutte ali bizi oli siterinaku kuva olunaku lulamba kati nga wewamunoonyeza nti gye mikwano mirungi nnyo naye abalinawo okwo babe batono abali eyo nti kati nze alina emikwano nina mmeka ne jini gye bayambala ne perfume gye weekuba eyo n'ofuuka ow'omutindo ezo ze ssente zo yeeyo naye kiva mu ggwe nti wadde ndi bwe nti nina kusooka nina kuba nti noonya ssente kigambo kunoonya ssente nga gwe mukwano gwo ekitundu kyo ekyo eky'ebirowoozo nfunye nti ati ssente ekisooka abantu abaagala mikwano gye bayambe tebatera kwagala kwerumya agala bamulumirirwa ye talumirirwa entondo bwotasobodde abanga ye gamba okubeera naawe ate ye wabbe ennyo oba yafuuga alinga bakuyamba abantu abo wenkugambidde nti nze kigambo mikwano tetulina kyakikolera so emikwano buli aba balina betegereze kusinga obulabe butera kuva ku baani era ku mikwano okuwaayira era mikwano kitegedde beera na mukwano nga gwagulina mu mutima gwo
naye nga tolaze oli nti